Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Sawa eno twatugera ku kuzuula kafe lunaku olwaleero nakugamba twatukuzuula nga kyali kumpe wano osobola okusinga WhatsApp namba yo ku simu yaffe WhatsApp namba yafu wano sindikira amannya go ebikwatako bwe yakuzuula n'oyisindika ku noti 752 237 963 naje bambudde ku mpewo obudde wonna ofunidde obudde wonna osobola ku simu ya mwana mwenzi John Mbonipa producer wange wano ku noti 755 377 8 no musindikira obaka nombuya niwe okuzuula buzibuki nebira byonna ne bandobeso ne babbalwa byonna we musindikire aja kuba bifuna nga bitushwako no bulungi nnyo kale katugere mukuzofu kuno ku lwaleero katwabani ali ku line sawa eno ati kali abi mwe muzakada ku sawa emu neitamu mama Kizito Wajisebo mugamba mutieyo nange bweri tompozi mweyo je tulisebo esebo oyina buzibu kimuze Kizito nange nino buzibu buli bwebuti nasooka nenfuna omukyala netuza nangamba mufunisize olubuto wulira sebo kyalo natuka okubeera olubuto lukula nazaala omwana bwe yazaala omwana nangamba nti omwana wange mpulira omwana oyo yamuzaalira eyo waabwe nemugamba omwana omuzaalidde wammwe naye lwaki tomuleese eno nemutuuma amanya nangamba nti muzaalidde ne kati amanya ejjaggampa nga koleki nga twale konze kale nange olwajja nemugamba omwana muwa amanya bwegati ne bwegati naye tamuwuliryako ne kusaba yakakati era n'obuyambi nali mumuweereza nga nkubira essimu nekako sente ku ssimu nemuweereza obuyambi olwo nga muli ludda wa yali abeera Luweero kati bwe yava Luweero netandika okuweereza obuyambi nga yavaayo Luweero ng'abeera Butalangwe kati gwobeera basawa zino esawa zino mbeera Kawempe obeera Kawempe naye munenga bw'omanyi nti oli bw'abaga nti omusaayi gwo ddala guno omusaayi gugwo kati naye muli owulira ng'olumizibwa ku mutima kati nze mbuuza omukyalo n'omusanga wa twasinkagana Luweero nali nkola nga naye akolera mu hoteeri kati nga yakolera mu hoteeri ng'abeera muganda we kati nga ennyumba bagipangisa babiri ne muganda we we baali bamuyita Magi nga babeera babiri kati nze nga bwe nyinyuka ngende wa muganda ensimimene ntubeera mu mukwano omuyitirivu kati nembeera awo kati mbadde nga mpeereza obuyambi mpweyo ennamba esembyayo 311 Mukulu Kizito wanjitaata ono omukyala olubuto wali mufunyisizaawa ng'akyabeera Luweero ng'akola mu hoteeri nga nange enkola ewa muganda we gye twesanganga nga gimwesange wa muganda we nga basolo babiri mu nyumba yaabwe ya kikyala nga nawe gy'ogenda nga tusinga ngangamba nga yennyini nangamba nongamba wane waffe tewali tabbu gwe jangu teri buzibu teri agamba kati kwolwo n'ayitawo akaseera n'amaana najjako newange Kawempe gyendi ng'olwo ali lubuto lukuze mulundi gumu nga gwe tolina mukyala nali nsiina olwo kati ng'omukyala gwe nali nino tumaze okwawukana ng'omukyala naye nga nfuukidde ekizibu kati nga njakuleeta oyo yennyini kyekyagaana tumuleeta tekyaŋŋaana wabula ye bwe yagenda okuzaala bwe yazaala yazaalira waabwe simanyi sadize embalala yazaalira teyadda bw'azaala naŋŋamba yazaalidde eno muganda we naŋŋamba nti yazaala neŋŋamba muli nkoze nti omufuna muganda we naŋŋamba omwana kati akuze omwana talina mannya ne bagamba omwana kufuma amannya bwegadi ne beegadi naye kati omutima gunnuma musaayi gwange kati njagala kumanya omukazi omwana gwalina wange oba yalya naye annimba bulimbi gyeyo omutima nze mbuuza kati omwana yenkana atya omwana kati wemba sirimbya alabika ali myaka 8 oba 9 awo bwegiti awo myaka nga mingi omwamanya ki ani kati negenda Muwa sikikakasa nti baagamutuuma kuba nali mugaye bamuwe Kizito banze ndi wa mmamba kati okuva olwo muwuliziganya temuwuliziganya bwe yazaala omwana kati nali nga mpeereza obuyambi n'ofuna emitwalo 5 n'ofuna 3 n'oweereza bwotyo kati nagenda okulaba mwenkuba essimu taagala kikwata ambuzaabuza nziza muli neŋŋamba wa kanti anze ku ssimu nenjesonyiwa neŋŋamba uno alabika kati yali asira ku bwongo kati era yensonga yemu yendeese wano ku bbiri manye kiki oya kumanya mwana wuwo oba si wange nzijemu omutima gujjeyo nalimu ekirowoozo neŋŋamba oba ninde munene ngenza okulaba nebbanga liiridde ambuzaabuza kati mbadde neteekanya ng'omusajja ndabe nti nfuna
we nabya naye kati nze mbuuza ono mukyala we yani Aneti alinayo muganda wo yena gwamanyi nga musajja ndo nali mpulaninze okujyalira yagenda mbu agenze kuzaalira nali mpulaninze kumulaga muganda wange naye wali omugambyeyo ku baganda bo nali mugendi n'abaganda bange nina bannyinaze nali mwanze omugamba kati empulaninga ate ngenda okulya nti ate yagenze mu kyalo osimanyi ng'enna ebbanga lisembedde yagenze mu kyalo muganda we Magi yaŋŋamba oyo maama w'omwana bamuyita Aneti ani nali mmanyiiko erya Aneti yali akolya Luweero mu woteeri woteeri yali eriranye polisi y'e Luweero nga woteeri eyo yabibaawo woteeri yali ya mukama we omukyalo oyo nga bamuyita naye baali bamuyita Aneti oyo yali akolya nga mukyala munankole ekiteezeto ne Aneti ne munyankole kale mbeera kwa tugezeewo tulabe kale mukama wange ebeera kutova kwesirika kale wayogako ne muganda ku by'omwana oyo wayogako naye bulungi nnyo nga ne muganda waŋŋamba ojjojjo kimu omwana wo nga ne muganda we bwaŋŋamba omwana yeetaaga okusoma biki nga ne muganda we bwaŋŋamba yalina amannya ge bamuyita Magi kati abeerawo ono yakoma okumanya ng'ali mu Luweero eyo ali mu Luweero naye bakolanga bonna ku woteeri eyo Magi ye yali akola wuwe ng'alina woteeri gy'akolamu nga nono akola mu yiye endala tolina omusajja naye gwali osuubiriza kuba nti aneyamwagala mpozi nga bwe twayawukana nga mpozi nga yajjanga kiro nga nze mmaze okuvaawo naye mu kaseera ako sisuubirawo kuba nze najjanga obudde bukyali bwa misana saawa 11:00 embeerawo paka saawa 1 n'envaawo mpozi nga ye yajjanga kiro kale Aneti wanji jebali sebe na jebali odi otya ngagende ojotya oli bulungi ndi bulungi oliwa no ne bannange Aneti nze padde padde no owa taxi bannange nga ndi Kampala ate wagenze saidi ki nze ndi Kampala wenyine gyembeera saidi ki Kampala bitayo Namugongo wagenda ddi nagenda dda omaze ebbanga ki emyaka ng'ebiri tufudde bannange sima wafumbirwa nga nze bwoba ndaba nkyalimu ebifumbirwa naawe lwaki ndi mukoowu wagenda n'omwana wagenda weka nange ndi nzeka ona omulekeraani padde nga sikutegedde bulungi era gwe Aneti nzijako olwaliro naawe nedda kale gwemanyi ddala it's okay oboneganye it's okay padde lekaleka kirabika aliwo akabuuza olinamu akabuuza padde wenyine bakuzaalawa kubanga nze padde gwemanyi gye bamuzaala kale kakati kankubulya amazima nze padde ndi Luweero enamba yenu noonyeza paka lwenjifunye oli Luweero nze ndi Luweero ojjukira wano omwakoleranga wano ku restaurant njukirawo n'oli bosi gwe bayitanga Jeni bamutanga Aneti Jeni nenzijukiranga Aneti ogamba ki nga gyendi simayinza okunzijukira gezaako kujisika akafaananyi ate nzika akafaananyi nga sikulaba nti walemeramu olwali Magi agamba ki Magi sister wo nze nga sina sister wange gwe bayita Magi gwe wabeeranga naye yayingaani wasulanga naani nze gwe nasulanga naye si Magi yaŋŋamba ye Magi yali anfera ndowooza kati okola ki eyo Namugongo obadde ogamba ki njagala kulaba nze saagala ndi mukoowu oba wafumbirwa yogera amazima nze sina buzibu bwe mba saafumbirwa nako wakulaba abasajja nze ndi mukoowu bakola abasajja bakola ki nabakoowu bw'ojja emmere otuuka ekiseera n'ogikoobwa kubanga n'emyaka gyange tugikyetaaga gyakujja nnyo oba amaala n'omufumbirwa ddala oli omwami oli omwami omukulukulu gwabeeranga naye wama n'omufumbirwa omukulu ani oyo bamitangani erinnya lyebambi omusajja oyo nataba kujja kulabanga naye oluusi ngawa Luweero eno yunosu ndowooza mbaseerabidde linnya lyeryo omujjukidde nze simumanyi omumanyi twaliza mule nze saagala nakumanya nekiki ngaoli mukoowu nnyo kiki nakugambye dda nze ndi mukoowu ki kyatuukawo
Kuganye nako atomboza kiki ekyatuukako. Edda omanyi kagambe kino ebiseera ebisinga omuntu osogamba nti nze ndi mukoowu naye ng'ekyakola kitono nnyo ate nga kisoboka okutereera. Nze ndaba tekyasoboka. Kale Yunusi mwakita oba kyayagalana? Nze ne zini zongamba simanyi. Taata w'omwana wo tonzunza. Kale oseka ki? Taata w'omwana wange? Nze sizaalangako. Aye obadde ki? Nze nga nde sizaalangako. Waliweere luweero wafuna olubuto walujjamu? Nze nga nde sizaalangako. Kati ogana ki? Oyagana biki? Waliwo olulaba. Nze nalulaba wabeera ngene luweero nalukola n'olubuto. Wabula olina ebigamba. Ffe wano mu Buganda tetwegana baana kiba kibi. Nze sizaalibwanga Uganda. Andi kuteri mu Buganda naye ali ekyenzijuka omwami gwazaamu musajja Muganda oyo omwami naye mumanyi musajja Muganda. Yamanyi n'ebige. Yamanyi ebizibu bye? Ale tikoli mukoowu kiki? Nze ndi mukoowu. Naye bannange kale ndagira wolina mugongo nzije nkulabeko. Nze saagala kunjaba kubanga siri mulwadde abalwadde beetaaga okulaba. Naye obadde wafumira omusajja ono nga oli mufumbo. Ng'ogyogera gw'obimanyi. Njakuzzako ku mwana gw'oyina mwana akuze kati mwana myaka 17 nga sikulaba ate ku mwana oyo ng'akuze yamutumuzzeeko. Tusazaala n'abaana bamugyamu. Olwazaala omwana omuyika n'omugyamu oba wazaayo omulala nga tuli eno. Kati nze kankubulire bamugyamu ndi wa myaka 2 kati ndina emyaka 48. Bw'ongamba nti ndina omwana wa myaka 8 oba siweesirise. Myaka 48 omugyamu nawana bamugyamu ngo n'emyaka 2 kisoboka. Ate lwaki? Aneti. Onnemeredde. Leera bulungi eyinza kumbuuzaako. Wano mu Buganda bagamba osika ekitajja. Ddiba lya nkoko mu ngalo sinaga kujjako ddiba. Bwe kiri. Nja kunoonyako olulala. Nze n'obotandoonya kubanga saagala. Muzeeyi Kizito. Wangi Mukamange. Nze njakubuuza kibuuzo. Ono omukyala gwebayita Aneti. Omulabako nga lubuto. Nalulabira ddala. Nga lubuto lwa mwana lwennyini. Sebu. Nga lukuze. Yajjako n'ewaka ewange nga lukuze. Ddala luzimidde ddala bulungi. Aŋŋamba ye talina mwana. Bw'agamba. Ye bw'aŋŋamba. Sebu. Ne ŋŋamba ye muzeeyi Kizito. Yajjako ddala supa. N'olukwatako lubuto lwa mwana lwennyini. Yajjako n'ewaka ng'alulina. Ng'alina olubuto. Sebu. Ye ne mugerako mu nsonga z'obulimi n'obulunzi. Bwe yajja. Kaali kiseetono nga lukuliridde naye era naye nga ndulaba. We yabeera olubuto. Mwagendako mu zile ensonga z'obulimi n'obulunzi. Twagendako enamboole ng'ali wa muganda we. Ng'ali lubuto. Sebu. Twali mu bbanga ki olw'ebiseera ebyo? Mu kaseera ebyo alinga myezi ng'ena kitundu 5 awo. 5 awo. Naye ky'ojja okukola? Genda ku nsonga y'oli onoonye mmagi. Omugambe nze ndagira wali omwana wange ngende mmuggyeyo oba bamumpe. Kubanga ngambye eri yavaayo kati takyabeerayo abeera wano ali wano gundi wano namugongo gy'abeera. Alina mugongo yakamala emyaka kumpi kati 2. Yakamala emyaka 2 nja kumunoonyera ku simu kuno ndabe. Ali wano namugongo wano gy'ali kati. Kale sebo neyanza mukama wange. Kale. Azofe mwanako mumuulidde ku Beat FM. Mwami Kizito mumuulidde biki byayogedde biki omukyala byamuzeemu nkyaki ayabikanga omukoowu nkyaye mukoowu ge mazima ebyamukooya katoleka yabimanyi. Naye nangambe ono Yasini omusazi w'enviiri emitete angambe n'enyugunyo olowooza tokubeera ngo namba omukazi nga mukoowu bulala oyo namba yeeyo enamba yeeyo naye mukyalo ono kyabika yandi bamwengeri endala ndowooza omukyalo ono yandi bwe yava embaala eyo yakomawo mukoowu n'agamba kakangende wakiri oba nzajja kugwa ensimbi. Nakimbuka jjaki yangambye ono omusajja anoonya amakubo amalala naye bamumala dda. Nze timala mumanyi bannange. Kale ali kulayini wangi Owaye. Yesebo. Ogudde kungo. Omulidde. Eyo mbanu ngego abula musajja kyabakola. Anoonye maji wali. Yajja mutuza ku kituufu mukyala mbalule.
Wanajinga okulamusiza nomanja jamye kuvezana. Kula walero nze kyinza okugamba nti omukyala muyayi. Omukyala amwesonyiwe n'omwana amwesonyiwe. Atatenkanye obulamu mulala ajja kuzaala omwana omulala. Naye bw'aneesiba okola omwana n'omukyala ajja kugwa eddalu. Kyekintu kye ntera okugamba nti singa kiba kisoboka then enabeera bwereere oba sene bazikendezaako omuntu amanya omusayi gwe omutuufu batakulimbalimba jamizana kale jamizana maneja wangi yebaliko mwami jingo ye taata ono kamukamwe namavundu yesebu oyo omusajja yesotingi bamubadda bamunyagulula esebeera bulungi kale sebo ingwe bali kutuweereza naye nga wasuza otya mukwano omukazi ayinza okuba nga toto terwayirulwe ng'ate yeegaana aleka akyazanya nagwa nsimbi okutuweereza nosingana busa ekikuba nkima tubiddeko amange mukyana kitolusi nazigopulya paris abanyonga yajja muwaga kale munnange mwezi okwazanya nagwa nsimbi kisoboka munnange halo kulujingo sebo yogera waswa boda boda gakola ye nayo omwana mulenzi oba muganda wange ali mukuma lubugo lubale bamubadda bamunyagulula dda anose mukyala mulala afuna omwana omulala nange padde kikaba anko jingo bambi omanyi okwana akuba gwokwanye mukulu ebambi amagezi gempa kizito muganda ani munnamamba munnange omukazi mwesonyiwe by'omwana biveeko wali waayo bali mukuleetera naye nkiwa nti baali bakufera kitte wasa mukazi ojja zaala enze Fiona Fifi ndi wano Masaka mukyana kano agina kateete kwaine maama Shirati kale munange muna Masaka munange naye mwami Kizito naye nonya sister woli mweya ku sister oyo aizo kutomanya wekibadde akituufu ng'omwana gyali ajja kumala agambe nti gyali waba ataliiyo ajja kumala yeeta mwagambe naye tokoowa omwana ataliiyo ajja kukubuulira mazima oyo sisita we bwekiba nti mbadde mwogeraganya Nsambagala ku Beat Fama ekinta buli ky'omuziki ekisinga